anilule ino anilule lumeo ino kuwa kati mutuze mumakerele fili wano tuhute walanga achari mwana mutoe ye mulago ibamu kubakulu wangi na ye kazi tiza yagalo kuwa la muzako upala musako abatuze mumakerele fili nukure ya njulira kuwa tegeza amanya gange amanya gange yeze bukenya Moses waiza abasinga kwa maninga geto kumanda ndimu kule mbeze mgeto iranga angeza hako nyo okusomesa abana nadara gine emijiji jafo jokoka na najo okubaru ulira obuvuna nziwa wetulina usonga dhe kwanga yafo era inaweka kao tezina ora wiki sibiri ngantuta wabogo kusinga na president wafo okongera okumanya kukicho tulina okukola ngaffe abavubuka tulina omulimu omunene ngaffe abavubuka ogw'okutuusa eggwanga lyaffe tuli mu mbeera nga tugenda kwogera ebigambo bingi nnyo tugenda kubagamba ebigambo bingi nnyo tugenda kubasuubiza ebigambo bingi nnyo naye nga byonna byonna tebirina kye bigenda kuyamba era mwe bamaama abali wano ne bataata njagala muwulire ebigambo byange bino mutemumubibuulira abaana bammwe nga muli ewaka eyo eggwanga lino abaaliwo ewandabawo abantu batono nnyo ayinza okubaawo naleboluhowa nga yalabako ku biseera byabamini abibi baidamin dada webaafugira fe tubaddewo tuzaaliddwa ku mulembe gwa Museveni ne atiistinze nali nkyali muto Museveni yaita nasiwuka nnyo pisa bamaama baffe baagendanga mudwaliro ne bajjanjaba nga tebabajjeko yadde ataso naffe batutwalanga mudwaliro ne batujjanjaba nga tebatujjeko yadde ataso naye kati obudde buno okugenda mudwaliro ogenda wali emulago okisobola okwaniriza kulaba famasi ya first famasi ekitegeeza famasi ekitegeeza eddagala lyakugula opatiite eyo kaja osobola okufuna mudwaliro yakuwandiikira ddagala eryo lyogenda okugula naye nga amalwaliro ga gavumenti galiwo okujjanjaba abantu ffe abava eno mu ghetto abatasobola kwetuusaako buyambi nga totaddewo ataso kubanga tuwa emisolo ate emisolo basinga gijjamuffe abantu ba wansi bamaama mukimanyi nti buli lunaku museevinga na museevingira gavumenti buli wogula ekibiriiti buli wokula ekintu kyonna kyogula nekiba kya nusu kikumi osevinga sente yo eyo sente yo girinako obuvunanyizibwa nga gwe maama ne taata naawe omwana agiwaddeyo naffe olwokuba batuteekamu embeera tetubiinako tetubitegeera tetusobola kubanja sente yaffe mwerabyeko ekyabadde kukenya banakenya bamanyi omugaso gwa sente yaabwe y'omuwoomusolo webagezezaako okulinyisa ebintu bayimuse era baanyize pulezidenti paka n'agoba n'obukiiko bwonna n'emisolo gyonna gye babadde ataddewo n'agijjawo naffe wano mu uganda ekyo tekukimanyi ekyo tekukimanyi naye nga ezo sente zetuwaayo ye seevingi waffe atuyambako okufuna obujjanjabi atuyambako okusomesa abaana baffe bano abato mu masomero amalungi atuyambako okutambulira ku nguudo ennungi ne wano okumanya nti oli mu kibuga kampala omala kuwulira nga emotoka ekutuusa esakabuzooba awo ngomanya ndi mu kibuga kampala so kyetulina okukola tetugenda kubasuubiza bigambo bingi nnyo tulina kwegatta na kusomesa abaana nti eno gavumenti ya mwami Museveni tekyalina kyegenda tugattako tulina kujjawo gavumenti ya mwami Museveni tuleete gavumenti etegeera bannansi kubanga omwami Idi Amin yafuga emyaka gyali 8 n'emyezi egigwamu n'amazima ga Katonda n'ebintu ebisinga bye tulabako baabizimba ku mirembe gyabwe ezo polisi zemulaba amalwaliro gemulaba byonna byonna byawo ku mirembe gyabwe eno gavumenti tolina kintu kyokoze ngayo esegeza kitegeeza ki nti eno gavumenti teriwo ku lwa muntu wa bulijjo eyo nga tuvuddeyo kankomewo wano eno ewaffe meseji yange badde nina ogituusa bannange mu ghetto nga twagala okwekulaakulanya ngaffe nze nzireemba mukulembeze mulungi era nga nina sente ntya era nga ngaba nnyo sisobola kugaggawaza bantu bano bonna naye ate nsobola okubagaggawaza singa tuba twekozeemu omulimu omulimu gwoguliwa nti singa tutandika netwekolamu ebibiina netubaako bye tukola katugeze abakyala netugamba nti aafe tutandisewo ekibiina kyaffe tugenda tutandika okufumba emmere ku mikolo
kasisa omukule beza wejijira wejijia ngaru wechibina chaba chala wafumbe mbele kumekoro kukubatu za nimbabu za cheche tagisa che chibulamu nago olimanti katika ngedendo pinge jijia kule kweche chibulamu nama nimisawele kongero kola nimisawele kukazi ya sao zamu abavuruka abavuruka mwe abavuruka mchimanyi ndijeto komanda mchimanyi titulina okukole nyo kuwanga ni government yetu wangana kukutuwa wanga tulibulu unji na yetu kena kukola titia kwa kutandika yetu kukola mzi kukulupu nga kati is a spirit bako iba is a spirit njaga latu yimi nilenga sana kule mbeze tuyambeko is a spirit is a spirit tu ite chizibu cheni na tiba ina mayumba kwa sulamu nilenga sana kule mbeze tekisora pangisiza mtu nyumba nyole nyole paka paka miaka kumi na tekisoro yamba kwa mtu yoke pangisize nju kati wabuka wa is a spirit chiche ngeno pagamba piliye tekiniki yonazo kusobo lukola wakugeza wakati tandiko kola sando wakati tandiko kola chi etini teneche kusobo lukola sabakule mbeza tuje tuchiteke musete teni mutandike na mwokwake mini mjemu kola ngamu ya wabuka wa is a spirit mzendo waza ya yangaite kusobo lukola mune kwe kula kula anja sena nga abantu wa mketu mwanga se musebe ndo kutu wabanga tulio chemi sana yeche encha neche guru chibu njiza ya ita tusubi na kuwanga tusobole kuri ya chemisana neche guru